Abatuuze mu disitulikiti y'e Buikwe nga baliwamu n'abakulembeze baabwe nga bakulembeddwamu bassentebe b'ebyalo balumbye ofiisi ya RDC y'e Buikwe wakati mu kulaga obutalimativu ku ngeri gy'eddukanyamu emirimu gyayo nga bano balumiriza ofiisi eno nti ekolagana n'ababbi b'ettaka ne batigomya ebyalo. Bano wakati mu kwekalakaasa balaze obulumi omulina okubayisaamu olugaayo nga batuta ensonga zaabwe mu ofiisi ya RDC. Abatuuze okuva mu bitundu eby'enjawulo okuva mu disitulikiti eno y'e Buikwe bano babadde abakaawo okukira omususa nga bawanise ebipande ebibaddeko obubaka obukambwe obuvumirira enzirukanya emirimu mu ofiisi ya RDC y'e Buikwe nti eno yeegatta n'ababbi b'ettaka ne batigomya abatuuze. Ku bibanja ebyaffe ebyabajjajjaffe kwatuvumira obutamiivu ffe tugende tubeerewa. Bano nga bakulembeddwamu bassentebe b'ebyalo okubadde Kyenswa Edward bagamba nti bazibanyigiriza ofiisi ya RDC naddala ku nsonga z'ettaka ng'okubasalako ebibanja okufuna obuweereza olina kusasula nga ne bagamba nti RDC ono asusse obwannakyemalira n'okubalengeza nga bagenze mu ofiisi y'okubayamba. Omukyala obuzibu bw'alina ekkooti eyiye mu Uganda eyinza okuba teriimu ng'erimu emu olw'ensonga takukkiriza kwogera ekigambo kimu n'oyogera n'akubaka. Atuuka awo abasajja be baakola nabo era be nalabako mu lukiiko muli baŋŋamba ettaka lyo tugenda kuligaba okujjako oba osobola tuwe miliyoni 10 bwe ziba teziriiwo ettaka lyo tugenda kuliwa abaana balikole ki kuba bo baatuwadde ssente kyekyama kye tuyinza okukubuulira wano ssente baazituwadde abaana jjo baleese wano miliyoni 3. Waliwo n'abatuuze abalala okubadde ne Namukadde gw'okyalya Teddy ne famire ye abatulambuzza ennimiro yaabwe ey'ebikajjo eyafuirwa eddagala eritta omuddo ebikajjo ne bikala byonna ng'eneesangibwa mu Naggojje mu Town Council ey'enkoko Njeru. Bano bagamba nti woofiisi ya RDC yasalawo ne bajja ku kibanja kyabwe ekyayiika 10 nga tebasoose kuwulirizibwa. Waddi ffe tugende nga tubundabunda kubanga atoye order from above nafe ntukigaana ntugaana okufa n'obutanyagwa tulina kufiirira ttaka lyaffe naffe kubanga watugaba ku ttaka awo tugende kufa tubundebunde tugendewa n'abaana baffe famire yaffe zaasigalawo zebe abatannaba kufa nitugaana okufa n'obutanyagwa tufiira ku ttaka lya Lugonjo era hawandege ekyo yeerimbye. Balibagamba nti bali mu kufiirizibwa okw'amaanyi ne famire yaabwe kubanga baateeka ensimbi esiwambukadde 13 nga balima ebikajjo bino era mu kulima ebikajjo mwe babadde bajja ensimbi ezibalabirira wamu n'okuweerera abaana wamu n'abazzukulu nga kati bali awo beemagaza bwemagaza. Ne kitukuba wala nnyo ennimiro eno yonna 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 nga bagifuuyidde so yes RDC ajjawo obuyinza obwo butuyimiriza nga ffe ab'ekibanja ku ttaka ng'ate n'ebirime byaffe kw'ebiri eka so naffe awo tulina okwemulugunya okwo season tusobola okujjamu miliyoni eziwera 30 kisinziira naye kakati olwali mu kubalira okutufu kuba tubali twataddemu sente nyingi twataddemu miliyoni 50 n'okusobamu kati nga tubalira okujjamu miliyoni nga 9 n'okugenda waggulu kubanga this is a first season leka kati tufiiriddwa sente zetwaddemu nyingi nnyo tuli awo ebikajjo twabiriramu essuubi eddene ennyo ery'amaanyi ennyo ffenna okweddaabulwa n'okugenda mu maaso naye bannaffe batulemesezza amaanyi bo ge bali RDC wano bwe bajja amaanyi nabe bafuna babrooka babrooka bajja bapokerapokera ssente mu sitegi gye tutuukako bapokerapokera omusente ne boonoona ebintu ebyo byonna kati awo tuze ne twekubira enduulu mu kwogerako ne RDC w'e Buikwe ajati hawa ndege Namugenyi nga tuyita ku lukomo lw'essimu atugambye nti buli ekigenda mu maaso kigendereddwa kwonoona linnya lye kyokka bw'abuuziddwa ku nsonga y'okusaba abantu ssente alyoka bakolere ku nsonga zaabwe ensonga eno tagyanukudde bw'atyo n'aggyako essimu. Wabaddewo accusations za ofiisi y'ontisi ya bwereere abantu bavuddeyo bagamba nti agiggyeko. Stuart Katende yabadde ku Delta TV Amasukuru.